Nzira moku waga ambaba na Uganda mutunulire nyo omusajja gwe muita Senyonga, pastor wa musumanyi, pastor Senyonga wa muwalaifu charge. Owa walikusa tu, ewa ise. Akula ganye ne Museveni okulete dogo kuchitebe cha NUP. Bangambe waliwa abantu abamu ababadde mu katale nga banda bane bagamba naye kati atono mwana kati agudde ddalu kati ate president waba atayagala okupama ajja ku NUP nkugambe Museveni agenda pama ku kitebe kya NUP owakana owakana guloza nze ndi John nabagambye nabadde okubira Shami mu malende simu nga agaana nenja nenjambiyisa wano banoonyeza emisinde ne mubuuza sebu yampadde ne mbabuuza pulogulaamu ye yoku mande teri bweti ne bweti ne bweti nti yeeyo taata yeeyo sebu ne mugamba kategeeza mwe mundabanga kakwerege mulowooza mbu nno mbu Museveni tasobola kupama ku kitebe kya NUP laba olaba yonka embwa ku byombi kiki ekizibu nze bwonteerawo embwa noŋŋamba yonka eyo embwa nonteera wali ezzike ku kitebe kya NUP kiki enkola ngenda ne ngenda nsala ezzike wali niyinga siyo nsembwa naye ye Museveni byombi abisobola Museveni mujja kusanga omulambo gw'ezzike ku kitebe kya NUP wali nga yasazeewo ezzike mbabuulidde muteekewo abiri kasi tonalaba nkugambye akolaganye ne Senyonga gwe muyita pastor Senyonga omusajja yagamba Senyonga musamize n'endowooza byakulimba Senyonga ani ne pastor Samanya Pastor Samanya yenna baamunywamu omusaayi yasigala mwoyo mwerere talina mubiri yenna ali bw'ati agamba bw'ati namulabako ng'agamba bati gwe Senyonga mukwano gwange Senyonga gwe pastor munange n'ondoga Pastor n'ondoga tegamba kati eddogo pastor weukaba otya eddogo tewandibadde gwe Senyonga wandoga Senyonga omuntu omanyi yayogera kimu bibiri ng'aseka kati takyaseka kati takyaseka yaberanga ku Top TV ku macha ku Sunday eye nambe yita wawo akatugenda kola bwenuti Senyonga yamuroga kati yalawo banange Senyonga tegwa wandoga Senyonga nondoga nzenze ka Senyonga bwata yinza kuroga niwe baba bafa niwe begata ne Museveni ninda yambaje niwe begata ne Museveni ninda yambaje nderia simanya ni degawo simanyi niwe begata bunane bakole duguli mu bantiginya tiginya ng'ekironga bantiginya ne bankonkaho ne bagamba aye gwe tutiginya kati ate kyenakola n'enkyusa kaakati nkola kiro ne bakamisana kubanga luli nabanga nebase ne bantiginya ne bantiginya kati ekyo nakyo lwakimanya n'enkinogera eddagala mu mwoyo ne mu mubiri tewakyali kumanyira manyira wano naye Senyonga agenda kwegatta ne Museveni okusimbulawo ekitebe kya NUP naye Senyonga nkubuulira nkukakasa amazima ga Katonda mu ggulu bw'ojyamba ku Museveni okuzoganya NUP ogenda sanga eyo ekkanisa nga muyunga nkubuulidde eyo empuku y'abanyazi wajja gwe ne Museveni wagamba Museveni waliwo abantu abalina abaziika abantu abalamba nga basumba obamanyi nga baziika abantu mu mass graves mbunga ne babaziika nga balamba ne babaziika nga ntuumo n'omugamba bwe bajjako kamera president ngenda mugambako president wamanja gala ombuulire ne bajjako kamera n'omubuulira tetulabangayo reaction naye nga mwagamba abasumba baziika abantu mu mass graves ekyo kikyali awo Museveni ne Senyonga mbuuza Senyonga gwe watulimba oba wagamba Museveni n'atareacting mwamulowooza twerabira Senyonga yekkanisa bw'eba yeerimu empuku ya erimu amagumba g'abantu abangi gezo yambe ku Museveni okusengulawo NUP ojja kakasa ogenda kugenda ekkanisa ogizimba e Rwanda katonda bw'anaakutaasa ne butuukayo ng'olina omutwe nkubuulidde ogwo omutwe gwo oba omusajja yatwala omutwe gwo wa poliisi Senyonga bajja kuzika ng'oli kiwuduwudu ng'omutwe toyina nkubuulidde nkubuulidde gezo yambe ku Museveni muteekawo eddogo lyammwe mbuno mupamawo oba temulina ttooyi mulowooza munaatumanyiramanyira pakati ebyo byaweddewo honorable Shami mu malende message yagifunye ebisigadde yeebeereremu yamanyi namutegeezezza byonna babadde bamuteeza empapula ng'agenda kuzisanga ku PROJOURN FM
Paro FM ichimanyi. I repeat, Paro FM ichimanyi. Ichabale chikendo kuli waku Shamimu Marindi. Mbaburi. Na yesi simanyi chichicha mukola, simanyi chichicha mukola. Shamimu Marindi ochimanyi chivoboyi na chuyagalo tugamba. Noja noita kupejize za social media. Abantu basobola kukula vano kuulira, okusinga bakuulira ku Paro. Muno nyachi kubitivi ebyo. Juzo msaji ya huwa daa kubiru kwa age sasi mumutwe. Na yago opposition, njagala baba bide ama sasi mumitwe. Mchi TV yacho chi NTV. Chi NBS. Hey, njagala bide yo opposition sasi mumutwe. Mulioke mutegele ntibwe, tuba gambe bintu tubitegeza. Kati mugi ina kutandika kulia mtu. Atemba huli ya mwabako na ababaka ba paramenti. Kusente ze baba wa mwegulide mpapula ze mujira. Mwegulire inki nobo bugundi wa mwobo wa photocopy obo bugundi obo mu office babu itabati obo obo bugundi obo buto nobo obo kutebo bugundi mubyeko lele kumisare emitiri vuje mufuna bwe muna yagala okubawa ebyogo elele bya government bagenda bawa inki ajja kufukira inki nkubulide bine bintu byemba bulira mba wa first hand information kamba nzele kansirike nawakana gendo buzesha mimu malendi. Programu ya nangabe na jimu gambi bwe ya badira wili. Katibu agenda yo ya amanyi. Sagiri njani mau. Ifeba na Uganda. Bebate mirabantu emasaka. Feba na Uganda. Bebaku watiraba MP bafe. Feba na Uganda. Abaku watiwa kensonga za Uganda. Chetuagala chechi. Omusango guo kutema. Tetuagala mau kutuyamba. Neda, tuwagala bagoberera amateeka. Amateeka gatula muli mu mazima n'obwenkanya. Na yeggulo kkooti yonna yeetikkiddwa erinnya Mau ng'era bwe nabagambye. Nabadde nakifunye dda. Nabagambye bulungi ekyo kintu kiri bwe kiti simanyi abaho nalebo segirinya n'akibeeramu nga yakikkiriza oba teyakikkiriza. Nese chona wewe batiyo, nga chige nda genda wewe chitiyo, umwezo kujia bagenda bata, baveyo bebaze Mau, nga buwa ulide rinyali ya Mau, mama weja gambia, Robert Mau tuyambe, Robert Mau, noyo mukazi wanai, nabagambo yo mukazi tumukume kuwa mulilo tumuoche, tumuyira mafuta, na ya mafuta gabu seri, netu funeyo sponsor, yo mukazi tumuyira mafuta tumuoche, ogwo musango gujja kugwa bulungi omukazi oyo network akyenkola omukazi oyo eiza ayagala omwana we bamusibe agira abeerayo kubanga asobola okukwata ku bukadde butaano omulundi gumu nakwata ku bukadde guno omulundi gumu nakwata yo bumeko omulundi gumu kati ali ku mwana. So, tukole, ekintu kye twagala.